basaba ne bannyabo ndete oli baddamu ndete basaba ne bannyabo munzikirize mbakubeko omuyimbi owakabi the Ugandan most wanted artist His Excellency the Ghetto Gladiator Bobi ni bamalayo. Tagaba, because many people are complaining about him. Mbawulira. Mbumugumu alinga kajjansi. Bagala Abaweki Byemwamuteresa. Sente tazirina. Zize ne family ye. Naba abateekeddwa. Bobi Wine ayo kasajja kagezi nnyo. Bobi Wine ayo golaba mukulu mu bwongo. Endowooza ya kisajja kikulu. Kyovulaba yaleta engombe egamba nti ebitalina makulu. Sibewa makulu. Okuyamba guba mutima ne Simon Peter Malay akajja obunaku tubaniriza. Lutalo Mugabi talinga Bobi Wine. Lutalo Mugabi. Ne Bobi Wine Mugabi. Atya. Bobi Wine Mugabi. Ngawo ya wine. Ng'omukoledde. Ng'omukoledde Tagaba byabwere. Kyogandi lutalo yatuwanga byabwerere. Papadi. Kuno sikuwolereza kyogaba Bobi Wine ayingira awantu n'awa kuba badijje ku ssente nga lutalo wako. Anti kye kino kye nkugambye Bobi Wine naye bw'omukolera akuwa nze nali mmukoleddeko. Kati ye Bobi Wine. Gwe bw'oŋŋamba nti si Mugabi. Mba sikutegeera. Lwa nsonga nkubuulidde Bobi Wine bw'omukolera akusasula. Wali omukoleddeko osooka tunyumiza wamukolera mwatandika mutane Bobi Wine. Bobi Wine nze okutuuka omukolera ebbanga ddene ndo twagala lindako twagala kujjawo kiri Bobi Wine Tagaba, because many people are complaining about him. Mbawulira mbumugumu alinga kajjansi siganye baagala Abaweki Byemwamuteresa. Sente tazirina. Zize ne family ye n'abo abateekeddwa kyongayagala okungamba nti gwe Moze ogenda ogabira buli gwosanze abangiza abambeerabeerako okumpimba bwayo. Nedda. Osinkana otya Bobi Wine? Sinkana Bobi Wine mu 2014 gwe yakuweera ku ssente anti ayagala akoze. Nze nsooka musisinkana bwenti mukoddomi wange nalina mukoddomi wange bamuyita Mulangira Moses. Yazala walinnya si walinnya nnyo ngamba walinnya lyange simanyi ya walinnya lyo. Tugende maaso muli banne museeke simanyi nemuseeke kaakati Mulangira Moses oyo ye musajja eyazimba ennyumba ya Bobi Wine. Mpulira omusajja yali mukoddomi wange yazala musista wange oyo omugenzi Enja Abalongo yali mukoddomi wange. Kati ebiseera bwe nali mu kaliyoke 2004 nali mu kaliyoke naye nakolanga nnyo ennyimba za Bobi Wine. Kati ndowooza nga yamunyumiza ddala Wine na mukoddomi wange eyo naye akwagala nnyo biki ndowooza n'amugamba muleete. One day mukoddomi wange oyo nannona naŋŋamba muko jawala omperekereko ne mugamba kale namperekera nnyo ne muwerekera ne tugenda eseeta eyo gye baali babeera. Kati seeta si seeta w'emukono waliwo seeta w'eyo Magere. Tuukaawo nga sisita wange gyali ne bannyaniriza ne bampa ku byokulya ne tuvaawo nanga katukkirire ne tukkirira ne tuyitamu awo mpola mpola ne tugenda. Kati gye twali tulaga twali tugenda wa Bobi Wine ne nange yankuba bukubi surprise nti nagenda okutuuka nga nengera abasajja abakutte ekikoomi kikutte kikutte nga waliwo ekyoto ekikoomi bataddeko sitegeeza kyanjaga nga ekyoto ng'evvumbe linyuuka nga bataddeko ensolo za Suuna Beeni ez'amatu bataddeko enzira 2 engo olwali luli awo kati bwandaba n'asimayiro nga nyomanyi Bobi Wine oyo gulaba alina simayiro boye bwagikuwa owulira n'okuwulira ng'omeze olutiko ly'omukaya akasajja kalina amaanyi ne waba takwagala asimayiringa kati oyo ye Bobi Wine ne waba takwagala asimayiringa eryo sittima okitegeera sittima naye abantu abamu we basaana okitegeera. Bobi Wine oyo kasajja kagezi nnyo. Bobi Wine oyo golaba mukulu
mu bwongo endowooza ya kisajja kikulu kyovula bayalete engombe egamba nti ebitalina makulu sibewa makulu kati nange ebitalina makulu sitera nnyo bbiwa makulu nansi bayiringira nanyanirizawo ne tutuula nangamba muko mwana biki kati awo ne tunyumyanyumyamu nambuuza mulimo ki gwokola ki gwokola ogukubeezaawo ne mugandi wa microphone ndi wakaliyoki naye nkwata ne microphone kuba ne drive nengamba kiriya kati mwana kati awo fuuse MC wa Firebase kati awo natandika okukolera ki okukolera Bobi Wine natandika okumpa emirimu nga ngenda nenkuba drive ze nza okuba ne show 3 okitegeera Papadi agenda tugeze Papadi agenze kuyenna Kasongola MC omulala n'agenda ku yensangi MC omulala n'agenda ku yekatende okitegeera nti kitegeeza nti buli balaba MC wa Firebase wonna bamanya Bobi Wine aba representing ze Bobi kati gokwatirira show mpaka omuyimbi wakola ki wajja nti bwakuweereza banjo manne Mickey Wine bwe bamala okuyimba wano bayisinganya ne Master Parrot ne Turumani Kibalama bayisinganya Parrot gyali agudde nnyo gyali bimanyi embeera kuba muko neeta ne kati Parrot musajja yadda mu mbeera za alisted yali afuddeko alisted kati anti engeri gy'omwabbi yadda mu mbeera zaali ziraze yali atiddemu ng'atidde ki ensi bagityamu yali atiddemu ensi yali mukanzeemu naye kati yaddamu waali era kyali wa Mickey Wine nno nnyo ennaku zino Rastapia yamukwatako tudde ku mulamwa kaakati bwentyo bwe nsinkana Bobi Wine muganda wange netutandika okukola Bobi Wine kati Bobi Wine yalina omuze gumu guliwa bwabanga yakubuuzanga oli mufumbo ndiye bwabanga ng'oli mufumbo Bobi Wine omufumbo yamunonanga waka lwaki ng'atwala obuvunaanyizibwa ne mukazi wo okumanya nti nno oli ne Bobi Wine era ng'abuuza omukyala nambuuza mama w'abaana namubuuza namugamba nti nambuuza owaayi nti tugenda kumala ennaku 10 nti ye biki by'otalina kino bimalawo mmeka nti 15 namuwa ekyaga ekyabiri omanyi lwaki yabanga akikola kyenvudde gadi kasajja ako kagezi ate yakula dda mu birowoozo n'okusinga nga bano abamu we bamulaba kati gwe n'alyoka akuzza eno ku mabbali n'akunyigira eno atya ebiseera ebisinga fe abasajja ekikero tujjako kulowooza nti abaana bange tebalina kyakulya waka tosobola kukola mulimu mu butuufu bwabwe ng'abaana bo tebali bulungi kati ye kye yasookanga okukola yasooka kutereeza waka ge gali abiri n'amanya nti kati era nga bw'aba kuvuma ng'agambira naga mwana gwe oli musiru kati kyekiyinza nnyo okulya obwongo kulemesa okukola emirimu gwe musiru gwe mwana mwana leka kubeera weewe biki kyekiyinza okulemesa okukola emirimu abaana bo tebalina kyakulya nga mu butuufu abaneka balina ekyokulya tulina kirala kyakweraliikirirako omukazi bali sitede nga mu butuufu bw'oba oganya okukola emirimu gye bwakuvuma aba mutuufu omuntu yenna avaako omuntu yenna omulamu anyiiga omusajja akutereezezza beesizo okitegeera nemuva okukola akasenteko n'akola ki nze nkimanyi nti Bobi Wine twakolanga naye nga takubulira musaala gugenda kufuna ate we mandaba bulungi nnyo nga ndowooza emyaka egyo gyenkugambiramu 2 sente zaali zirina omugaso agabiri gaali mangi nnyo obe 15 gyali miji obe 10 zaali sente nnyingi nnyo ng'era zikolera ddala ebintu byaki ebyomugaso ebyamakulu so bwewakomangawo era n'abala buli omu n'amuyita kati omufumbo wasasulwanganga mufumbo muwuulu yasasulwanganga muwuulu lwaki yaretinganga bwatyo ati lwansonga akimanyi nti gwe bwaziku ogenda kudda mu bakyala mubamaama mukyenge biki naye kati Papadi bwazimuwa agenda atwala waka abaana balye abagulire ku nkoko biki nti bwe nemubanga mwava Masaka ng'ayimirira nakubuuza Papadi ekyenyanja natwalira batoto ku kyenyanja okitegeera mulwera wali nagulira engege ezo zikabedwa nga 3
Nenga ate gwo omuntu akimanyi bwakigulya tulina kyokitwala. Eseegeza Bobi Wine ateeka nyumba abantu abafumba ekitiibwa. That's why bano bonna bakoledde embaga. Obufumba ekitiibwa ye musajja akyasinza okuwa obufumba ekitiibwa. Okitegeera bulungi nnyo. Musajja mugezi nnyo. Mugezi nnyo ze sina kyemwogerako. Nze nkimanyi gwagamba nti Tagaba. Mbadde nzija. Gwagamba nti Tagaba. Many people are complaining about him that Tagaba mugumu alinga kajjansi. Kituufu nnyo nange ne mugumu ninga kajjansi oba tolina kyonkoledde nkuwa zaaki. Bobi Wine asukka. Asukka kuki? Kuki gwe wali omukoleddeko n'atakusasula? Vaayo dde mu kamera ogende omusajja namukolera n'atansasula. Nze Bobi Wine nakolako naye era bye nakola byonna yansasula era simubanja. Anti abantu bagenda kuvayo bagambe lwakubanga gwe yakuwa ku mirimu. Yes, nawe genda obusabe emirimu ewuwe. Anti waliwo abantu abagaba nga Bebe kulu agaba. Agabirani. Ngagabidde bangi tobamanyi. Bani. Tulaba ebitongole byateekawo abaana n'abawa. Polio bichi anti kagambe bigambo bino kagambe bigambo bino omuntu yenno omugabi talinda kamera omuntu yenno omugabi talinda kamera kugaba kyoyagala okungandi Moze bwonkubira nompa omutwalo nga tekuli kamera oba togumpadde bamufina mugenda bale meso okugaba bagabira mu kamera ekyo nkyogera bagabira mu kamera njagala ombulire omuntu omwe yali ayogedde ekigambo ekigamba nti mama Fina yajja nga tekuli kamera nampa muyite aveeyo era njagala oveeyo omuntu omwagambe nti tekwaliko kamera Bebe kulu yamba kubanga Bebe kulu nzijukira olese bwino yayogerako kaawo nalabako kugundi nga akola interview ng'agamba nti nze abantu bangi bennyambye ne Spice Diana alina ebizibu byabaddemu awo byemutamanya naye era mbadde omu ku baamuyamba nze ngamba kyali tekyetaagisa oba wamuyamba kyaggwa kamera tubuulirako ki. Twalabye press conference ya Bobi Wine ng'alumba nnyo banne olumu ng'agamba bo abasingira wala kuba ye bavuganya ye bamusiba emikono bano beewaanamu temuli mutuufu atya mutuufu yasalawo n'agende ate era yabadde tabalumba yabagambye mazima gatya yabagambye mazima gatya ekituufu kiri nti Bobi Wine ekituufu musibe yasalawo okudda eri si gye yayagala okudda era tabagambangako nti nno nzize eno kino nkivuddemu okitegeera ebiseera ebisinga music is a message, music is a feeling. Yes. Okitegeera bulungi omuntu yenna omuyimbi aba muyimbi okitegeera ekyo tetujja nnyo kigendako nnyo genda wala ensi yonna ekimanyi tuyinza okudda ku Bobi Wine ne bagamba nti kakati ate Bobi Wine ate kati yabaguze n'ekibi kyogerwako enkolo si mmere. Bobi Wine ekyaddala abantu beeyogedde nti abasinga kati yakubye oluyimba lumu luboogeza obwama tewalabye kati olubwama ng'agamba kiyimba kibi yendowooza ye abanuupu mutusibyeko nnyo tekiwombera matama nze siwagira siri wa nuupu sirina bibiina byempagira siri munnabyabufuzi nze njagala Bobi Wine Bobi Wine mwagala ng'omuyimbi Chameleone mwagala ng'omuyimbi ne Bebe Kulu mwagala ng'omuyimbi era bonna buli omu alina obuzibu bwe naye ono omusajja yabuuka ye bwe yabuuka n'amanya nti kati music si bigambo okitegeera n'asirika mu myaka 2 atadde oluyimba lwatadde okujjako ng'oli mugezi nnyo nga muki mugezi nnyo njagala nkuzeeyoko katono emabega omugenzi amani basudde yayimba oluyimba olugamba nti ekiryo n'omuwafu okitegeera ekiryo n'omuwafu olumanyi siwuliza nnyimba z'abasudde kakati tumanyi music ekiryo n'omuwafu lwe luyimba lulimu obubaka obukweke n'abamu essaawa zino batusinga emyaka tebabutegeeranga
andi katolo wa mavuddeyo agambye bwakuba abaganda yendowooza ye musajja mubi nnyo oyo bwato yendowooza ye nze nkikugambye nkiddamu nti yendowooza ye okitegedde blood omusajja yayimbye oluyimba gobojo oluyinza odduwulira nti lwa mukwano ne lulina obubaka tuula wansi luwulirize bulungi ojja kumanya kyategeeza gwe bubaka bufunne naawe bunoonyereza obutegeeza sirina kyentidde naye lulimu obubaka bukwata kugwe naawe kunze naawe noono nooli obubaka bukwata kunze naawe noono nooli obuli mu luyimba olwo tulina abayimbi basatu bano wulirize Chameleone, Bobi Wine, Bebe bagabo bebakyaliwo paka tebalivaawo nenjagala onjawulire ekyo kya bulimba ani ali blessed ani ali tale ani asinga kati ekyo kya bulimba tebalivaawo abaana basitudde endongo ani asitudde abaana basitudde endongo kati gwe ng'oyogera ebyo ani asitudde Alien Skin omuto mulaba akoze kiregeza asinga bana Alien Skin tomulaba mwana wa ghetto naye ali so talented Okyebulya kati obadde okyambuza ku bali abayimbi abasatu abo. Mbwa ani ali talented, ani ali blessed, ani gambola nga ye munnange yagira bugizi kisima. Kisima. Amazima gani kya abayimbi. Tutandikire Kamili. Aba abayimbi bonna balaba basatu. Abayimbi abo balungi. Naye ate era ekirungi kiba kisingana n'ebibibikirana. Chameleone muyimbi mulungi. Era Chameleone oyo gwolaba ali so talented. Kusingiza ku music wakuba era omuwulira ali so talented Chameleone. Yeah. Bebe Kuru muyimbi mulungi si muyimbi mubi wadde n'akamu. Obuzibu bwalina ayingirira nnyo ebitamukwatako nga kitegeera bulungi nti ava ku mulamwa yandibadde atuyimbira kubanga music we muki mulungi naye kati atandise okugwa mu bikopo bw'otunuulira ennyimba ze enkadde n'empya okitegeera gwe gwotunuulira enkadde n'empya osobola okwawula n'omanya nti ono yali Bebe Kuru nga muyimbi ono Bebe Kuru agwa bugwi mu bikopo kino kyenkugamba nze gwolaba nasooka kwagala Bebe Kuru ayina bye yakola nga ndaba ayina bye yakola nga ndaba teyabikola nze naye nali ndaba myaka ejo ayinza kuba yetajjukira n'ebifo we yabikolera nga situjja kugendayo nnyo tetujja kudda mu nsonga ezo naye gwe manya kimuddiza Bebe Kuru gwe nasooka kwa era namwagala kulimba lwe bayita I never trust no people. I never trust no people. Abantu bonna betwesiga ntulooza ntubesiga bakyali baffe bakomekereza si bakyali baffe kubanga nkubuulire ne waba mukazi wo ng'omwesiga era ogenda okukomekereza nga gwe wali oyita mukazi wo nga teyali mukazi wo nga just yali mweggami okitegeera kati abantu tebeesigika nti ebiseera ebisinga abantu tebeesigwa nti asobola mikwano gyo oba baganda bo baleeta baganda bo ne bakulyamu olukwe yali mukazi wo ng'oyimuyita mukazi wo omwana nnyo naye asobola okukulyamu olukwe kati kugamba nti oluyimba olwo nakati ndwagala nnyo I never trust no people okitegeera nti ebisinga abantu bangi nnyo betubeererawo okitegeera botasobola kumenya mannyawo no oli naye nga tesaawa eno bakomekereza nga bakulima empindi ku mabega bebatakwagaliza bebatayagala obeerera mukazi wo bebayagala okyawagane n'omukazi wo bebayagala okyawagane ne baganda bo bebakwawula ne maama wo bakwawula ne bazadde bo okitegeera abantu babi kati oluyimba lwa Bebe Kuru nakati nkyalwagala kuba luyimba lulungi lulina message okitegeera ennyimba nnyingi nnyo zazzaakuba ezirina message kamwako nnyimba nnyingi eza Bebe Kuru zenjagala naye yasera omuntu agera n'akola kinaavaako Bobi Wine ali talented ate ali blessed okitegeera ali talented ate ali blessed kusinziira ku music gwazzayimba ebbanga lyonna weddayo eri olubawo obululu mwerabira ghetto muzaala wa ghetto mateeka gemukolaganyigiriza ghetto yali yepevingira we kuyingira ati kyenkugambidde ndi omusajja
mwasinga mulowooza ndi yajja buzi n'agwa muki mu bintu byatategeera naye omusajja yabeeranga eyo n'asirikirira bw'ati era kyovula nti kalwa kuba nti omuntu waba si wakuyiga kintu takiyiga oyo Bobi Wine omulaba yassangako omuti gwe bw'ati banenga obwongo budduka dakiika nobi isabusoko kireete mwana okitegere mu dakiika ntono nnyo ng'amaze okuwandiika oluyimba mu mboozi gye munyumizaawo ng'awandiisa oluyimba kati kankubuli omusajja alina ennyimba nga 5 empandiike zaatakola lwaki tazikola nkugambye ate n'enkole zaatannata mpitirivu twali ku battle of the champions baali bamusi tewagira bamuzi olabika wali okyali mwana muto ani yakuba gwe bw'ogamba muno baali bamusse ndowooza ye ate naye ate oli yakuba ennyimba ono n'atuuka nga takyayina kati kifu kyoyogedde si kifu kibuuza abantu oyogeza buwagizi kati nkulabye naawe omuwalana nkulabye mwagala nnyo kyendabe naawe omuwalana kubanga ensi yonna ekola ki ensi yonna yakiraba otuwaayiriza yakiraba ensi yonna yakiraba omusajja yakubanga ennyimba 10 oli n'akubawo 3 ani akuba 3 oyo musajjawo layira ndayira amazima ga Katonda mu ggulu musajjawo yakubanga 3 ng'oli yakubye nkulinde ng'osiibye nze nkubuulidde kuba leero tewasiibye nkubuulidde mazima ddayo ogirabe ddayo ogyetegereza amawulire oba wagala kyogamba mugundi asinga Bobi Wine asinga Bebe Cool okuyimba ani gambe ono muyimbi ate ali talented ate ali blessed oli Kamili ali talented nnyo Bebe Cool ali ki Bebe Cool muyimbi mulungi yali muyimbi mulungi yali muyimbi mulungi Bebe Cool Papa D sebula abantu abatuwuliriza nammwe abatulaba amanya yenze Salongo Papa D the general bawa Habiba Abuse the pretty ekyo tekirivaawo Nalongo wange oyo talivaawo ebbanga waliwo abadagalo kijjawo waliwo abadagalo kijja bali tebakitegeera bali tebakitegeera naye Nalongo ne Salongo babeera Nalongo na Salongo okitegeera yona neja ne waliragawa abeera Nalongo nani na Salongo mbagala nnyo Duvozi abasinga obawulira obuwulizi babalowooza ndawusi omusajja ono namwegomba kuva buto ye musajja gwe neegomba okuva obuto naye eddoboozi ate kyanyamba eddoboozi nendifuna kubanga ffe ewaka ffena abasinga tulina amaloboozi amanene abasinga ne muzeeyi wange alina eddoboozi soko otuweemu awo wa introducinga ng'otya Bobi Wine ng'oli ku stage aleeta akayimba nalumansi tuweemu igundi awo ng'ajja kati gwe MC Papa D mu luzungu mu Luganda Oluganda tuweereza Bannayuganda okay kuba ebiseera ebyo ate wenabeerera kyemba oli ku microphone oleekaana ebiseera bwe nabeererayo twalina yali weatherman batulumaani baani abo weatherman yafadde ebyo ebiseera kubanga ate musajja wange Nubian ate yazze luvannyuma bwe nakwata nga microphone ate eri mpigi ogikutte ongambe mu Luganda basaba ne bannyabo ndeete olwo ne baddamu ndeete basaba ne bannyabo munzikirize mbakubeko omuyimbi owakabi the Ugandan most wanted artist His Excellency the Ghetto Gladiator Bobi ne bamalayo bayingira dayingira zeeyo olwo mwana Thank you for supporting Wonders Just. May the good Lord bless you abundantly. Subscribe, share, and hit that bell for more truth videos.